Sweet wange, ndowooza kati oli mugandaalo nti abaana bazzeyo okusomero. Weeriisa kino, bagamba weeriisa nga kyantula, weeriisa nkuli bw'eryako mufumbiro mu ddiiro mu kisenge koga weetaaye otambula bute. Naye ate sweet wange, manya nti omwana akyalina ekiwundu kinene, kubanga baaba olutabaalo luno terumese kyekimu. Abaana gezo bamala baweza school fees, bazayo ku masomero, bambi asigadde bwaseke, akyalina ekiwundu kinene ku mutima, alina abamubanja, naye afuye nti abaana bazayo ku ssomero. Naye mukyala munange, obusolosolo bwewekola bunsobedde. Wenyiiza out of the blue n'akantu katono bwe kati newenyiiza. Esimu emuze natagikwata, najjako nzije, n'onyiiga. Simanya ate simanya afulumye ng'ayogera n'omuntu, n'onyiiga. Ate simanya aluddeyo takomyewo mu budde mwayogedde naye, n'onyiiga. Okwenyiizanyiiza kusooka kukenderako mu biseera bino. Omanyi lwaki? Ayina ebbwa ddene nnyo, ayagala kati omuntu amuwumbawumba, amuzza, amwembejja. Newenyiizanyiza banange bitama buli kale, newenyiiza, neweduukuza, n'otondowala. Abantu balina stress, amabanja mangi. No. Ate newenyiiza, newenyiizanyiiza, onaavamu omusajja ayenze. Naye ebizibu byalina bingi ku mutwe, amabanja alina mangi, yeetaaga kati gwe obere mukwano gwe. N'ekifo ky'okumuyamba omuwumbawumba omuzza, wenyiiza. Omwana amukyusa kyusa nga gonja, abenga ayokya gonja, agamba enfaaki onfunye omuntu anzikakkanya obwongo gunyiga. Onyiga biki? Nze ntono nga zaali zadda kyolowooza, naye no kyalowooza. Kyonna kyolowooza, kyonna kyolowooza.